Ochalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV 1. Happiness liyita essanyu erikulembera ewaabwe ewaba Grace banange buli muntu ajja mu kiddaala alaga essanyu era kiba kirungi okusanyukirako omugole bambi naina atagwamu maanyi era bw'atuukira mu kiddaala buli kimu aba alaba kyekyo nga bw'abadde atusuubira kale ne basenga bwe batyo basanyusa okuba ng'omwana tasigadde ku lujja era ne bamanya nti ddala Grace baazaala sukaali. Kakati mfunye abami abagenya abo nesa mukole ekintu kimusoke mbala museeko kizamu pawa ye eyo ekumusinga okwesiga yamanye ebyokulamusa kali sayiso bala abasebo ne banyabo kali basinga era denyo basebo era de basinga era denyo banyabo mukulika makubo egaba isinza obibadde balinda kubashara kugwaki Wanjina za shoko nkaka shoka manyota. Baba abantu bano mbamanyi bulungi ddala nnyo. Olwatuuka. Olwatuuka nali ku airport. Wa Dubai gyobeera. Nali nva Copenhagen. Kati nesinkana omwana omulenzi. N'agamba yii mama nsaba kubuuzaako. Ng'olwoli nani? Nga ndi ne mu... N'omusebeyo. Nga ndi n'omusebeyi wange. Ayi ne wewe mutambula. Mwana w'omutisi w'omukuku oyo. Chavambuza na ngambu wangi. Onangamu kutubu uzako mumanyi. Ngamba kikatubu uzeko. Kutubu uzako. Ngamba hii. Mungu ono ngala kikatuwa kadenyo. Na hawa sanga na hawa mungu. Na sanga na tuza bulungi nyo. Na tukwa chaka makevinti vya fe. Na tulinya fe na paka etuwa tuka kutisipo ya poti entebi. Mpuni ila. Etuwa mbulungi. Na hawa nange sabato wa wilikila ko. Ei. Kwa mna china mtawana, edo tuwele kereko. Baba na wako vya tutusa. Nena tusava, kwa nange, mbede njaga na mtu ukawa waka, ya kwa olunapu. Iye. Neva olunapu nilwa yuri ya tuwa. Chukamba, ye mwana mwenzo ya vada kumbuke hivi gambo. Neva ba yuri ni nini. Osa ulo mwona ka? Baba, so ulo mwona. Nena katanda gina, mbede sa mwuzikirizi. Nena kwa alinache ya gamba. Bobo ni na diplo kusega wa. Mama chomo ni nango teka mo malala yenda. Yeah.
mulira mu nyumba ba tata we tuli wano basenga baba wo baganda bo bakoja je bali eno abe mikwano baba ali wali nawo mulira bakola bakulunji bananga ono ye wange kanyonga kwa wange Goretti Nakintu. Tango lwa leo kwenye milite, tata nkwebaza, katonda omulungi olw'okumpa ekitone kino eky'okwogera ku mikolo n'ebeera nga zesoko kunya. Tena tukisabe ku lwa katonda n'ensi yaffe. Amina.